Please subscribe and turn on the notification button. And the gatherings. Gasimba ganene bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio zo jikwanjulira. Yan nganti ye wai gwa yita ku malwaliro n'olambulira Kasana Luwero walituukako olwo oluguudo nduyitako nnyo nja kukyama naye ekizibu nti kati obalabudde. Ampuliriza Gasimba game ne bannamawulire. Katerega tumukunde Abadiki gutwogerera musibe nomanyi nali wano nenjogera naye bayo baganda bange abanyigira ninga nti tumukunde bamusiba njawulo kyekyo kyennyini ye bwe gwatuuka guli ne Kayihura naye bwe bamusibye ejuzi Kayihura bamutuuzaako wali emakindye ngemakindye n'ennyumba mwe bagenda musibira bagiddaabiriza tebabasiba nga Besigye tebabateeka Naggalama ne babajjayo ne babatwala Eruzira bano bajjeno oli yali by the way Kibazo that is the lighter amakomera gayino kubeera neat. It's not supposed to be because we sala yerinti amakomera gabeere babino you are presumed innocent until proved guilty. Era sebo twalwawo kumanya nti eddwaliro lya Mubaraka gye yali asibirwa nti fenga tulowooza nti komera stroke ddwaliro naye nga liri ku level nga ya Sheraton Kampala Hotel. Naye kano tayinza kwenkana bajjeno ndowooza kwamanyi ojjeno omulala ye taddamu ebyo yakwegayirira ng'ono nti bamukole ku house arrest baatereeze ne Moses Ali bwe bamusiba Tamale yaŋŋamba Saalio nti yatuuka ku Moses Ali mu lubiri nga tayambadde essaati nti najjukira Moses Ali gwe yalaba mu 85 yajja n'ennyonyi 2 ku kisaawe Entebbe ne babeera wali mu Lake Vic bakyakiyita Lake Vic nti hooteri zano zikyusa amanyi n'aga nti naye Moses Ali oluvannyuma teyava ebimu ku byali akaayanyira mu budde obwo kubajja eno omujjuvu kati yakifuna dda mumyuka wa Ssaaba Minister for Life ebyabalwanyi ebyo bizibu naye of course bw'oyogera ku Moses Ali nkyajjukira Moses Ali nga yali omara atubo tinyefunza be yakuba embooko n'asutamya n'abambula amasaati n'ababuusanga ebikere frog jumping yali Daniel Omara Atubo nani omulala Omara Atubo yagenda okuva eyo nga minisita omujjuvu olwo tebamusiba nga minisita ombeezi ow'ebyokwerinda oba ow'ensonga ez'ebweru yagenda okuva eyo nga minisita omujjuvu ow'ebyettaka ebyabalwanya Atubo yali ne ba Museveni Tanzania Katerega nkulabye ku mikutu egiwerako ku Tumukunde of course kyemmanyi nti Katerega abadde agezaako nnyo okusiiga ekifaananyi nti ono Tumukunde mwana wa munju n'ebigenderako but wetwogerera like him hate him bamukutte state yamukutte n'emutereka gye muterese they are now doing a second search or third basachinze bagenda muvunaana bagambye bagenda muvunaana kulya mu nsirukwe bibiri ye but also the political terrain eno mu byobufuzi byennyini bigenda kutegeezaaki nze ku lwange ekya General Tumukunde nkiraba ngera bwe kibadde kisubirwa akazannyo katambulira ddala nga bw'okasuubira kigatto wange yange nti bakkaanyiza nti ajja kusibirwa wuwe waka bino bwe binaggwa bi era bw'onaamulaba ng'alabiseeko mu kkooti ojja kulaba nga taziddwa Makindye oba nga tatwaliddwa Luzira nga ziddwa mu maka ge Kololo oba awantu awalala wonna so ekikireetamu nze ate kyesikkaanya nakyo abamu ku balowooza nti bubaddi mwami Tumukunde bwazanya ne guwandiise musanji we nti okuwuddiisa ab'oludda oluvuganya nga ba Bobby oba babesi nze ndowooza nti si kazannyo bwe kati okujja era nze mbadde neewuunya kuba Tumukunde gwe nalaba ku TVM n'ayita eggwanga ery'omuliraano lijjeko gavumenti ekyo wane bwe nasooka okuwulira eyakikola
yaliyo eri Museveni mu kinana yakuba olukiiko ku State Square n'agamba nti obululu bwe bubbibwa ngenda mu nsiko lwakuba Uganda lyalitwala erya Tanzania kwolwo Museveni yali akwatibwa n'akyogera wonna for information bagenda kumukwata Obote n'agaana sisobola kukwata my opponent ekyo sikimanyi ko Obote yali president wa Uganda yali mbuyinza yali muwanga nga Museveni yamumyuka. But the Museveni was effectively the vice president. Museveni ne muwanga be bali Obote was the candidate. Ani yali na nyino wito joke. It was Obote. Kitegeza nti Museveni ne muwanga be babba. The one who pleaded was Obote. Chenjagala okujja ngambye Nyerere. Katerega Uganda lyalitwalira Tanzania nawo okwatira ku Museveni. Nyerere agamba tamutabani wange. Lindako omanyize analysis yange njikolako ne ku ludda lw'omupiira luli olulala. Akalulu k'ekinana kabbibwa. Chairman wa Military Commission yali muwanga. Vice chairman yali Museveni. Ndowooza wali kyasiza ku mukulu Kagonyera. Yagamba nti si Kagonyera. Ono omusajja wa UPC Yona Kanyomozi. Yona Kanyomozi yali muyambi wa mumyuka wa ssentebe w'akakiiko k'ebyamagye Museveni nga baagabana nga obuvunaanyizibwa bamuwa bwa byanfuna yali ebyo economic monitoring biki kati ebyobufuzi n'ebyamagye nga byamwenaani Paulo Muwanga kyovola nga akalulu bwe kaggwa Muwanga malayo nabadengeza ku nti Museveni ebyo yayogera yali alina okukwatibwa yali ali mu nsiruko yali akuma mu bantu muliro yatambula eggwanga lyonna nga akuma mu bantu omuliro temweteeketeeke tugenda mu nsiko era ndowooza ekyamwetabya mu kalulu ako ku inciting abantu kugenda muki naye olw'okuba Uganda sovereignty yayo mu budde obwo yalina obuzibu nga tasobola kukwatwako era bwe yamala n'akwata section of the army n'alumba Kabamba ebyaddirira byonna tubimanyi teri muntu ayinza kukkiriza nsobi eyo kuddamu mu ggwanga lino n'osinziira ku mukutu n'ogenda n'oyita eggwanga bulijjo ly'ogamba gwe kennyini tiryagala okukutemula nti bakuli bubi ate n'ogamba nti oyagala lijje likuyambe lijje kugamba okukulya mu nsirukwe kwennyini era nze bwe nalaba tebamukwatiddeewo okuva olwo kubanga abakuba balala yandigenza okufuluma getisi zaaki za studios nga bamulinze neŋŋamba ensene erimu abaana n'ebyana nga binzijukiza ebya Kayihura ne Kitatta ye Kayihura n'ayita mbeera eri gye tugambye ye Kitatta n'akagira kinakafiramu ate nga Kitatta yabanga akolera Kayihura so ze kino mbadde nkisuubira era nsuubira nti ku lw'obulungi bwakyo ekyetagisa kugoberera amateeka semateeka bano barumushana be babikola ssaawa 48 tezisaanidde kusukkibwa omuntu ng'oyo nga tatwaliddwa mu kkooti oba akkirizibwa okweyimirira oba takkirizibwa kweyimirirwa ebyo birala yadde kigatto wange yange nti bakkaanyiza nti nga famire nti agenda kusibirwa waka mu makaage kakase kasita ebyo nabyo nembyewuunya ebyo nabyo butiitizi nti ono yeyeegayiridde nti bansibire ewaka oba mwana wa oluzungu mwana wa bbulu mwana buki owekyejo mwana wa kyejo nti yagira ki bamunyenyanyenyamu bunyenyanyenyi ekyo kisigala naye nga kyemmanyi ku mukulu oyo nze nasooka okumumanya ku mbeera ezo mu 21 yalina omuyambi we baali bamuyita Kibirige nga tuli mu kalulu Besigye kazisooka okwetabamu kati Kibirige yali ayogeramu n'abayizi ab'Emakerere University Kibirige ndowooza wali mu ggwanga wa n'abaga nti ono muzeeyi ojjukira kekaale akalulu ka M7 akasembayo tumunoonyeza kino ekisanja ekisemba ekiddako nange afanda akigira ki akyagala ako no sebo atudde wano bwe baali abanywanyi ne afande gwe yayogerako mu kalulu ka 21 then tuba mu 22 awo ne mukwano gwange Tamale nga balina gye basinkana eyo n'abalala nga taski ya Tamale ng'eryemu nakimujjukiza naga ntakiinaako buzibu kukyogera taski ya Tamale ng'eryemu ku preparinga kopi era bw'oba ogendera mukulu kibazo mu budde nagamba Henry tumukunde wali omukulu wabadde ng'alaba amazzi nga mu baafu afuna information oyo nabireko amazzi g'omukalaya tumukulu abadde mu Rutoki
mu bitoke mu lusuku nga n'abamazi kaya nagaba ngenda kukyusa constitution eno ngenda kukomawo yena ananyimirira mu maaso ngenda kumuteeka ku speed ate nga watu mukwende twandire su musajja ne tubaona nga tasobola kukyusa constitution ne mwabo walo enchulide mu nkubo yabadana amaziga mukalaya sene isiga ntu abane mu echoja birala nagamba ate kisoboka tumukunde te yarugwamu kumusaba because he never believed that the guy was coming back. Mwena abakalimu muli kutale mukulu mirundi mwena abakabba tulieno nammwe mwogera naffe rudi kyakati mukulu mirundi tasike abangeji ngatugamba ogenti kuluno no kano ye yanyenyeza ne waliyo general ajja naye nga tayatula general preparing abantu bamanye nti eriyo general agenda okujja ebisigadde byonna tubimanyi naye nze ngamba ekintu kimu era nawe nali neerwa omushana ono nakati wano nkiddamu tulina ekyokulabirako ekyokumpi mulimu ku mawanga gaffe wano ag'omuliraano baliyita Burundi Burundi babeera ne bapulezidenti basatu nga bava ku kyalo kimu bwe bajjako omwami oli Charles Ndizeye yawaŋŋagukira na wano ne tumulyamu olukwe ne tumuzaayo Burundi Michombero n'amutta ndozo mwaka gwali 72 Michombero na kalakato okuva mu 6 okutuusa mu 76 munnewe owokukyalo John Baptist Bagaza n'amujjako 76 Michombero yawaŋŋagukira wa Siad Barre Somalia yafiira Bagaza najja ndoza yatuusa mu 87 oba 88 John Pierre Biola mumulalo w'okukyalo n'amujjako Bagaza yasooka kusula nobeeranga Kibuye yasooka kusula wali waffe mu kalenda kati bagiyita kalenda hotel yalebanga kalenda rest house ne bamukyusa ne bamutwala mu Crusade Crane Jinja naye kyekyadirira abantu benywa abantu b'okukyalo bano abava ku kyalo waliwo ebyalo ebitugatta ne Muwango ne waffe Ngando Muwango w'Engando n'avaako Katereggo w'Engando najja Kibazo w'Engando bonga bebagira ki bebakolera okwo ekyaddirira ke kalulu kaliko jjukira ndoze kali ka 93 ne balimba buyoya nga n'emmotoka tebeera mu muliro ne bamukakasa nti bagenda mu akalulu ne bakamumma kati abana abaali bamanyira okubeera mu buyinza ate nga tebasobola kugumira bali oba oli awo nabali tebahandulinga bulungi transition kubanga abantu bemujjako mu ino soft learning ekyaddirira kyali kinyoola nkoto kumpi ng'ekyerwanda lwakuba ekyeburundi ndowooza media teyakitwala ki attention teyali y'amaanyi era kyekimu ne Misiri Jeno Najib najja mu 52 revolution agikoze ne NASA agikoze ne Sadat agikoze ne Mubarak mu 58 Najib ne bamugamba agwoli rutwa okaddiye NASA yakulembera mu olukwe n'akwata mu 7 n'afa munne yali amumyuka yafa mutima ne okuva olutalo lyo olw'enkaaga mu 7 Isirairi lwe yabawangula lwali lwamuyisa bubi Anwar Sadat n'akwata ate jjukira bano abalala beemulugunyanga nti Sadat ne Mubarak nti si be bagezi mu bahistorika abo nti abaali basinga okuba saagala kukozesa kale abatali bagezi bwabwe nakozesa ebiranyinza okuba ngaavumu nti abantu bwe baba balonda abantu ababa baddirira ababagira ki tebaleeta abo abaki baleeta wa kibogwebogwe kati mu ngeri era president vice president oleeta bwatyo kakati Sadat bwakola endagaano ne Isirairi eyatonotabalanga ku mulwango erabika nga teyalimbi kubanga baali balwanya entale mabiganga Isirairi erabise nti eyina big brother oli agigira ki you better make a peace with it ne bamutemula mu 81 olw'ekyo Mubaraka n'akwata ate nno baali kale babangawo n'omumyuka wa president Mubaraka yagana n'okulonda omumyuka wa president olumu abamawulire bambuza ise gwe atalina mumyuka n'agamba bwe baleeta Sadat mwagamba baleese Musiru Sadat bwe yaleeta nze mwaga naleeta Musiru sinnafunayo Musiru wannenkana wakuwa bwaki aleeta omumyuka wano nga babatwala kalinya Abamisiri baali tebayinza kugumiikiriza abantu beebamu
ne babafuga okuva 5-2 ne batuusa juzi mu 2011 Arab Spring we yagira ki so ekye kye tuyiga mu bintu ebyo olumu bwe tubyogera mu Mosi ndi kubali abakola revolution ya 5-2 eyavaako Arab Spring yaleeta murusi bali bebamu bagerageranya ku bantu abalumba kabamba nga 6 February omuna atwalayo emyaka nga 3 n'omulala gyatwalayo emirala 2 oba 3 ekiringa ekyo kimbadde ngezaako okugamba so era ntera obutakanya ne muganda wange lw'omushana nti population teyinza kugumiikiriza bwetyo esobola kigumiikiriza wakiri nga kiri generational nti ate kaakati abazze bato si bali naye bali bennyini abaali eruweero nga bava ku kyalo kyekimu nga kumpi emyaka gyegimu omuba abawambulala wali obadde onnyonnyodde bulungi naye ogenza okuweta ekkoona nogandi omugaati nguli nyamu ate kitya ndekera opiniyoni yange sigiwakanyiza ndekera opiniyoni yange wakiri generation ekyo kiyinza okugamba muti oba oliawo naye abantu bebamu bennyini Najib Gamal Abdel Nasser Anwar Sadat Hassan Mubarak bwe bakola revolution ya 5-2 abantu tebasobola kigumiikiriza all the time group ye kabamba yonna wayina okubaawo ku njawulo era ekyo nze nsuubira nti ate ku President Museveni wasikowalingira kwa olwokuba emyaka egijje miwanvu buli tendency egamba katugumiikirize nga bwe tweteekateeka tebasobola kukkirizaayo Museveni mulala ali fresh abeekabamba okujjako nga oba oliawo nga kiri generation oba oliawo ebirowoozo by'owulira mu puroguramu eno si bya Radio Simba n'abagindukanya wabula by'abantu kinnoomu weeyongera okuwuliriza Charles Lwomushana omanyi bwe nalaba kutale kwembadde benagenza okulaba nga nandi tumukunde bamukutte nembuuza munywanyi wange gwe omuwe Kampala konze Charles bamukutte nabagati Lwomushana alabika eno tannabeerayo eriyo omusajja wange omulala weewamweyo bayitayo Buyanja nembuuza gundi naye bamututte katulabe oyo alabika ayinza okuba abaddemu mu kiyumba ne baga nti ne omukulu bamututte yekka babadde nabo tebabakutte Charles kati wano twogera na Jibuliru mwezi ensonga ekisooka nkyali Paradise lwakuba simanyi oli Jibuliru ku saidi y'abano be bakutte oba oli Jibuliru kwene batunda ekizibu kiri nti wafiirwa tewabaddewo topic eno twagiyita mululi nembalaga tambula ebigere mu maaso walivaawo events zakyuse mbuuza gwe because you are the same person ate the same sebeno gasimbagane si kibazo kati gasimbagane wabanga ekintu yakimala nga mukwano gwo nkugamba kino twakola ki twakimala but kangende kukyakaterega one ndi paralyzed because katerega agambi atera ku raising atera kuleta ensonga eno ng'ebiseera ebingi tuli wamu ku mpewo ezimu ate si yeka nkiwulira ne wa Mike Mukula nawulira ne Nadduli okukyala Mike Mukula ne katerega bagamba President Museveni ava mu Western Uganda therefore President anajja Western Uganda tavaayo Western Uganda is disqualified in other words kiringa agamba you are inciting other regions against another region. That's dangerous politics. Honestly. There was a sigambe kya Western. Kuba Western nene. Ya anto oansalinga kyange. Nabadde nsobola okugamba nti Western. Katerega yagamba abagende kabamba. Abagende kabamba. Bw'ogambye abagende kabamba. Sinagamba Western. You see ono nanka nono Lutamaguzi. Because twaliko wamu ye code yawe kyalo kimu is a code ya region sitegeza region ngambye akugambye wetubeera because mbeera naye
mbera naye ngemandwe muri kate mandwe muri kondala ate walobo ne mandwe ndale oli original bwejja natandika okukayo moloka je bamubako katkwisi wabaka moloka je bamubako ene deep state ngemulide ko molotemya akataka nga eje amubako katakaterega ene nare mweneno akabano kusinga tumukundi. So and that is the convergence area between wakaterega ne tumukundi walowe bagatta bona wabaka barumu. You see, tusabe nnyo nti nchate basiba muwanga kivumbi nga bamusibira mu nyumba alone ekeuwe no mu nyumba emuyeka nga ali muyeka ne baga ate mbadde mugamba nti mukune tumuwa privileges katikatuweko n'abalala because ekintu ekibi nnyo kyakolwanga ba Russia Moscow n'akaneno USSR okukusiba weka mu room ogenda okubamu after 1 year ng'olizonto. You really corrupt it's a system yaba communist eri deadly. So oli okumusibira mu kizimbe yeka is not a privilege. Actually who destroying bobanga tole resilient ovamu ng'olizonto. Yes, but bobera ruzira mubera ko time ne mukuba omupiira there is some bit of control but at least obera ne banno. But okuteka museru weka is a sort of punishment. Actually ruzira boba ntwalo so bijo okoze toli manageable bakuwa room yoka iyo ne bakwa isolating as another further punishment. Kati ekiro propaganda kyekisiru kyemuleta toli bamuteka mu nyumba yeka because oli go bajja mu parliament tokimanyi nti mukwere bamuforcing okuresign akuva mu parliament noja n'ogamba mwanga kivumbi you resign under gun point na resigning ebarana kitwala sekana ngamba I'm under duress kakane sekana na akkiriza ngamba yes I have accepted your resignation not force that one wouldn't be done by Kadaga. No umuntu ayita mu mbereyo ayino gamba nkataba mu the privilege. But of course there are also other issues nti ono asset wo mu bya security atejo omutwala jo sibide other be atwala yo ruli. What kind of exchange are you going to have information here is secure. But anyway eyo tuveyo tebigasa tumukunde kanduho unakulira CMI bagenda ku radio lero nagamba government ye Rwanda jango tuyambeko webituse nedda twetaga munjuka kan Kagame respond because import yeteka yeriwa ubwo kibazo boyimira no ku street no Jesus is Lord Nechika mwene shikuba muno gamba na yego Rwanda byabano tobiraba kulwachi to yingirawo Tanzania yayingirawo. Does that law pick you? Simon. Yeah, iteka li kupikinga bobango ina capacity eleta liye gwanga kujanira rumba. And you see that's why you have the gambo bugambo. No, that's why you have the DPP. Or in a DPP kulaba impact. What is the effect of your statement? You get so now the other day you're cheating. Please the other I have in the question nyina ne bachidamo mirundo 10 because Museveni is a beneficiary of that practically. Yes, they are in Tanzania. You're in Tanzania. So why don't you go and pick him? Go and your government take Khalifa. Isn't he your head of state? Legal notice number 1 1979 exonerating until Ugo Gambia. Legal notice ya soka in fact nene 86 ya leta mu Mbuyinza eganteri muntu ali vunanibwa musango nti yali kuludda kyo ba kuludda ki okuva October 1978 okutuusa 25 January 1986 tojimanyi legal notice number 1 be absorbing. But you see to ina capacity ya absorbing yourself of criminal liability. Nze kibazo natamuwanga kivumbi naye kati kuba lero abo benata abo musango tekujja kunkwata no. Revolution is nabo zikola. Genda maso. So what is the effect of that law? Now webanga kyebamukwatidde statement eyo. Right? Why are you doing the search?
katika to searching kunonya ki ayinza kuba inamu ebirala then moderator ate gwo obuuze businga tobuuza otubuuza ate tuyagala tukuddemu kiriza bakuddemu obuuza ate tuyagala kuddibwamu no mwanga kivumbi waliwo kye bayita rhetoric question and we mulimo weakness y'abakibazo kandi musomesa abantu rhetoric question ebatisa ba answers no kati ndozo kitegede tujja kukiddamu so bwebanga kibamukwatidde nti statement gye yakola mukuru wana jangu tuyambe then the evidence rero bojina the radio interception right so within why do you do the search obokola search nga waliwo problem mundala and I agree with you government maybe waliwo nebirala bibakola ki nebirala byabanoonya then tubulire why kulwacho tubulira tumukunde as a presidential an aspiring presidential candidate is now a property y'abantu because nze nekibazo nemwanga kivumbi tuli entitled okufuna opinions ze we need as many as possible tuulire tufune ki opinions zaabwe tukole informed decision tulonemu it's our right sugamanta abatu yamba bwatuwa opinion ye choboya mu America ne wano by the way eteka lyabo mu America lijawo president the president is impeachable it's an impeachable offense okubanti okozesa office yo okulwanyisa akuvuganya. I think it's Nixon. Yeah. But Trump was impeached, but Nixon no kulekulira yalekulira because yakozesa state yakozesa office ye okugenda okulwanyisa oli amuvuganya. Nafe wano twakola constitution tugamba osobola you can derogate on rights. Bobo yagala kugamba kati yola bipoma some of the rights oyinza okuzigana naye wozigana toina kulabika nto chikola for political persecution. Political persecution. I will give an example. Emergency no abantu abalwadde ba corona baagala kujjawo abantu itaka ya kibazo bali wambe bateekemu facility abantu abalwadde bana abateeka bali kujjako. That's the law. So you have your right to property derogated or public in the public interest. Na in public wabona tetoina kukolera mu bibyo ya political persecution. Tokante mwanga sikanya na ye politically. Then nim persecutinga nga nkozesa rieteeka. So our presidential candidates ubakola ki weba gira. I will give an example by the way. Wabanga officer no sinka na archbishop Rwanga avuga. Is driving consider it. Umteka kumpingo. Ngoma zo kumtegana nti archbishop Rwanga. Do you need to do that? That's why you see waone proviso of summons. No mwanga chibume mubaka and therefore no summoninga. No mwandikira jana. No mwani no mga jana. What time? Because you are doing an investigation. To ina kumulokinga. And two bondi akenga muyimirira. It is even there and state ye kozechi. State ye muyimiride because there is a mwanga. Now a presidential candidate at a higher level, and that is why we are having it as debate. That the millionaire is no search in every other. But also kubikora ngali oyo kwata tumukone ngo mongerere fitu no gamba yagambe tetumuko ni giving him my own call e ko kuma Museveni because we never is intelligence led the investigation. So it's a butisinga. I agree that there is a problem because the best commander abatasa ambush you mutitizi because umuntu atali mutitizi yekanga kasoro small animal watch any movement na tekanga because tatitira ngakumbe ole abade mambushi nako na yo mutitizi
awulira kakolera gamba tufudde omuno ne mukola ki ne muwona kati ye mode je tulimu and the settlement ya tumukunde that ekizibu kye tulina mu Uganda is intelligence. I will give an example. The tumukunde yantas and I told you that time chekinemeso okumulwanyisa gano mukuli ya ngamba he saved you here because bali bwana o politically the Mwezi group and group bagamanze romshana nyine je South Africa aloko bampa banziye mukalulu you know is je ndiyina mu South Africa and no government South Africa government nyine je Director General International Security Organization Philip Idro nganze musaba rain Mission Electoral Commission ngamkwano gwange bubanzibira nga bana bagenda kunkola ki kungoba mu nyumba yampa ya 3 omulala dali musakwa because you was my neighbor in Sienga munange mbera mbi mpayo ki nze asabirize za rent ate gogamba nti nyine I couldn't even qualify to get a visa South Africa ngate so ana ya ticket for me as an individual. But this is a head of state in a brief katumukwende ba manaseka nagamba gutomanye ibiye waferu kunjira Museveni ambuza ni mparanze rukunjira muri komawa. Now so if you don't have balancing forces in deep state and border and that is the worry of the Mukundes of this world nti abali in charge of the system now Mukulu Museveni abavuga they are not balanced because really some kutesa ngawane dombo because of the shensha. And I remember I'm the one who gave to Mukunde the phone ya dombo ne Rukutana kubaza Rukutana onogora bamukube byasi una government you can go na piri to katona ngawane ne Karazaro remember ebya Karazaro ka ono brigade akamwesiga bani bali tabagara chairman wa Rispanenga Karazaro is a relative of the deep state Rukutana bamwe cyase Rukutana bamugoba mu system ne mu campaign task force ngatalimbo nze ngamba tumukwene no if we don't have these we're going to lose elections because they are that meeting of ours in Mwea. But you see somebody it's a meeting. It's a meeting nda jonyo kofi bayiche nkwagalako ndi obukatuli kibote bukukiriza kwegana. But you see I'm a witness the witness of the deep state kine ekiri atumukunde bwekituka kumwanga kivumbi he dissolves ebingi bayirabante babyogera naye fenna entana tuzutuseko. Now but because wali oyina mu balancing forces of the likes Charles Funza of the likes of therefore oyina convergence oyina amanya agaba wabweru ikibazo ujya nakurumo rutura ko analysis room si ngogenda kola scenario nga peace talks Museveni zali mune Kagame ziganye what would happen because level joliko erinti bali bagamba onayina obuyekera bwe Rwanda tugende tubukoleko verification ne bakikanyako. Now assuming byona yobadde batesa biganye what happens? So you have that trajectory that there is a possibility there is a rise of a force area ba mu exterior and ngabo nkugambye yajjako Gaddafi ereted ebizibu Assad those what you call exterior forces is amanya gava abwere empewe eva abwere then atene wano oyino kutunira amanya gasituka mwangono is capable of rising people mwanga koma butambara akoma butambara actually yaralisi bujamina ali wa butambara na yabe akoma radio Kampala so is of no effect you see bameka ewu abatunulira TV is not a threat wabagenda okuvire butambara wano situmala bawo. Now but the moment it becomes of effect no labanga agata negali amanya gava wabweru bamukwatirawo nafa omukazi nakola ki nanoba business nezikutuka ne ku TV kuredi data kola ki natajjako kat mutu mukunde oyina convergence of those forces and indeed imanya wano muyita Rubale nyamba nganembero kokoze ki Rubale nyamba nembero akwentadde kati yono yayise Rubale na Rubale jango koleki oyambe but question why it the Rubale amanyi Rubale byakola because walo Rubale ayamba ate wano Rubale atwala Rubale yageze omwe dino bagamba ye cyageze Rubale babanga ageze kiba kikoze iki kiba kiwedde kati tumukonde amanyi Rubale oli nabane bye bakola wano
maybe yes maybe no kati tomanyine kuwachi bamugoba chobola propaganda bigamba nti yakwata kitata tumukole ayina capacity kwata kitata tumukonde yagobye kale kiura tumukonde ayina capacity goba kale kiura chobola ebiboze bye mugaraji tutera kubasanga aho magaraji masawuna gafe tubene ebiboze byo kale tumukonde wamanyi nenga tomanye oli kyakora ki oli kyamzimbira oba yekanze eki ekiri mukasaka Gasimbagane ne bannamawulire bano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios ejikwanjulira Ahmed Katerega Musazi Charles Romshana ne Mwanga Kivumbi Mwanga yes General Henry Tumukunde luli yarangirira abantu ne bamuwa perceptions zonna ajeye gate ku struggle abantu bajja kumwetegereza wetutukide weekend the tone is different now kati bamukutte at a political level ba manipulators bayina bingi liyagamba nti yamukutte anonya amukatapulting amutuse ku level abantu we bamugulira nti omusajja akambuwadde oba abanyenyeza oba ono musajja ayagala ki whichever of them is finally ngojeke bya security ne personal security bigenda kubeera ne permutation jemuli mwabakakalukanye b'ebyobufuzi abanoonya okugoba Museveni. First of all, there are details I don't know. Jibuliro no amanyi kati waliwo leeni zesibangamu manyi waliwo leeni nga tugivugirangamu. You will be a pretender. Ogamba nti ebitambula mu leeni eyo bikola ki abebungereza leeni 5 okula nofa ngeranda ni gotovugangako mu leeni 5 evugibwamu ambulance evugibwamu security evugirwamu prime minister n'ab'ekikulu ekyo era ogitunulako boti noga leeni 5 kati bwe batogivugirangamu don't pretend nti ebiriyo bikola ki obimanyi nekyo tusobola kudiscussinga broader picture. But ebisenge byogera nebya nebyogera first and foremost ekiriwo obvious nti group eyina obuyinza mu Uganda ne mu region eyina disagreement a natural political observer ali wali wa bulijjo nti group eri mu oba bananyini empire bayina contradictions. Empire yeri generation ya Katerega jayo no I don't want to reduce that to that empire fellow. You get it. It's also part of just a small problem. So mbadde nakugamba nti the problem eriwo fena je tulaba kati nti the elite group simanya oba the peasants ababa wagira their base has that disagreement now but bano ku top I don't think that Tumukunde has a peasant supporters. Ku top well that's another analysis. Yes. What you mean bananyini holding a fort no bayina abantu ku ground nenga bagana eje tulaga so those cracks are there. Sure. The cracks deeper to a village nti ku dining table within the power elite baba today because you see these discussions rumu gundi atwala amajogenda Yugoslavia so when wali banova Milosevic because of a discussion eyabana bali Al Gore vice president je bayina naye bali batudde ku dining table images nezijja bwana ne bulaba bali amere nekane dad really oli vice president wa America and abantu baba sala bwe batyo children of Al Gore bamu motivating to pick a call and call Clinton. Yes. Was it Clinton? Amgamba no, we can no longer afford to be bystanders. Because and the discussion yatandikira ku dining kuchegulu and apparently ngabana stebali bakuru nnyo daddy no
You see, Lavecho, and America has no capacity to do something to stop that. And you are saying you are a world power. You are the number. Really? The finest arm on earth. Daddy, no. And out of that, wow, is that terrible? Can we do something? So it was not from intelligence, it was not from Bazukuru. From Bazukuru. Nga bali abaganti we nga ebintu byaffe bikola. Wajukira nga ebisimu byaffe bikyakola. So deep concern mu bananyini buyinza etuse that deep nti kibazo batula n'abaana be ku table bagamba nti wait a minute. Nolwekyo nze ndowooza nti ekiri apparent ye deep is that disagreement deep to that level nti abataka abakitaabwe ne baganda baabwe be batuula ba reflecting this contradiction. That one needs to one ayita go kola research. Wawulira nti elders bavudde lukunjiri nga bagamba Museveni leka besi jabe mu maje na responding tekyaba I'm a council muchi but it's elders, so those elders are there nga bagamba mje tulaga and bagira mbatu mukunda. We need to reflect nti tumukunde baba questioning Museveni ayogererani baba agamba nti ebintu tebigenda bulungi. Whom does he speak for? One, baba yogerera naked ambition yeno nange nkwatemu ng'ekigaali kya gogolo okitegedde nange gwandibadde omukisa gwange. That's a different nange kanfugemu. That's a different matter. Naye abaawo a deeper issue now between and Uganda has etadde omusenyu mu sand for years. Kati mwaka mulamba gera kula world disagreement ne Kagame ni Rwanda. Okay? Now, bobera political pretender you can say tetubyogerako. Ne reality waliwo disagreement. Question yeriwo when you deeply study the family onojayogerako, bano in a broader scheme of things they are one. Bonna bano be bamu be bali Uganda be bagenda China katugende Congo. I mean it's the same group with the vested interest. Ne mission erije nagamba the historical mission. Kati question eriwo what is deeply wrong ku historical mission. Kwa abajimanyi they are disagreeing. No by the statement ye banga bajigoberedde. Agamba kino tekitose ku Rwanda. Kino kyaliko ne ku Kenya. Twatwala n'amaje ku border. Twashira ne Tanzania. I hadn't actually known. Ngaitu mukunda, this is his statement. So bobanga oli ayogera ku empire nagamba yo empire badiriyo ne Kenya twali tugezezaako ne Uganda ne Rwanda ne Tanzania yagira, then it is serious. Now for the abanyuba abaliba muogo tetumanya nnyo those schemes. We are always beneficiaries or victims. Baby succeeding, we benefit. Baby Ghana, we pay cost. Now, what is it that disagreement chi eriwo? Era abawuliza bagasimba gane tebaganye kuwuliriza press review. Ebyo bamukute, bamanyi ebyo babitegedde. Tebaga kumanya. So the question is the tunza kufuna mujibuliro. What's the source of disagreement? Because as at every turn of a corner around this time, kubantu abali ya Museveni wavaayo mu consistently almost every year na mu questioninga. So what is wrong? Okubanga Peter kubuli Christmas ewo either mwalawo bamutabani wo mufuna oluyombo. Then waliwo obuzibu muntegeka ye ya Christmas. Mukulu mwanga mbadde nsaba kuwa ku information. Now you cannot exonerate. You want okay. Information jenkuwa nti nze ndi student wa conflict. Omuntu nawe nyine omwoyo n'omubiri bisobola okuba ne conflict. Era mu conflict mutufunira okugenda mu maaso. Tutetenkanya emitwe engeri gye tugenda okuva mu conflict eyo tuba tuzudde we forward.
era sijja kugendera wala kankugendere mu DP nti mu nkaaga mwena Senkagale wa DP Ben Kiwanuka batabuka n'omukulembeze w'oludda oluvuganya Basili Batalingayo oyo teyali Museveni na Kagame oba na Besigye ne tujja mu kinaana Semogerere ne Lule ne tujja mu kinaana ne Bwenjo oluvanyuma ne tujja mu kinaana mwena Semogerere ne Tibiri Otemo Kenya abanno benjogerako buli abatabuka ne Senkagale bafoominga biki bibiina birala oba kurosenga ku ruling party ekya Bwenje ekyasembayo ne Semogerere obimanyi ebyammwe ne Mawo naawe bye bakwogerako n'ebirala nti nammwe Museveni mmwe abakozesa okwerigitimayizinga ebyo byonna obimanyi conflict is natural ya butonde buli awali ekitonde muntu. Okay, now point yo teyina kubeera vulgarized and yes kulaba anto badolese ku 5 phase manyi bintu okudiskanda ku 5 phase biri deadly muwanga kibumize ku ingeri je nkutegeeramu eri nti bwolabanga muhozi gwe tugamba nti ali mu Trinity tata mama tata mwana ne mama abakola Trinity no anti ne muhozi nagambe naye daddy then o said angati atacho nachelera ku Christmas no anti ne sali musali naye ali ku mpingo agamba nange bino sibitegeera then the matter is serious. It's not like ebine bya deep ebyo because you are dealing with a deep state a Kute region. You see, you are dealing with, that's why I wanted to go to a higher level kuva ku leni eri ndoza tufugiremu yakuna yokusatu neba munanjerega bamwango ali sente za Museveni bakozesa wefula wano w'ekitalo toliwa oli makati gagasimagani ne bannamawulire that you know you gasimbagane ne bannamawulire Peter Kibazo Mwanga Kivumbi Ahmed Katerega Musazi ne Charles Rumshana. You know mbadde njagala Katerega leero mufunye he keeps saying nti waliwo byamanyi mudizo muzinda byonna ebiri everything you know today sina byamanyi benja kwogera naye bano bamuwanga bebaga nti babba obululu atukkiriza njogera tutunganya bebaga nti babba obululu Besigye n'alangirira yakiyita ati defiance bone bagenda ku parliament ne bagira ki ne balayira ne baga nti Kayihura yabakozesa n'abalala okuligitimizinga kiri era ne babanga bahonorable ng'ebitiibwa bye tubawa no baba ne double standards no babanga Semogerere eyagamba nti bamubbye obululu n'atagenda mu kooti n'agenda mu parliament n'alayira n'afuka leader of opposition n'akola ba shadow minister nga bamuwanga bwe bali era ne ba benefitinga mu state tebaddayo kutulimba nti bo balwanyisa Museveni no ba benefitinga mu Museveni era boli awo embeera eno yebasobozesa okubeera abaka ba parliament so kujjanga ono ne beeyita abatuukirivu fe ab'NRM ne batufuula ababi ennyo ng'ate tulaba nabo bakukuta ne system era bagifunamu kikolwa kya buli az'amaanyi. What is everybody? Kankomao. Bonna bakolera Museveni. Era eno gye bayita eri Abungereza bagiyita gye twabikopa bagiyita loyal opposition. Naye eba eri loyal ku Queen era n'emala ewulira nti Irish Republican amategeka kino yesooka okudduka okumuloopera. Bonna bakolera state. Bonna bafuna mu state ono ye musasula shadow minister byonna byafuna adiringa ne ISO adiringa ne police kubanga shadow minister wa internal affairs oboli olw'omushana kyatatuukako so tebaddayo ku pretendinga wano nti bantu tebayamba Museveni kubeera mu buyinza. Gasimbagane ne bannamawulire no kyembadde ndinze kuwulira bakuwa ekituga today you see because what say you know we need to resolve this we need to resolve this as a family ngaga simbagane because we have ebiriwo and by the way miririyo yotokola naye nekibazo naye mulaba ngali mu kirwadde ekyo tokola naye oyo mbega kati bobanga oli mu low full political activity mbega wo muti yakoki gozo nonya kalulu kyo yagala muntu kutikinga kuli nyaliyo and me I'm saying I'm opposed to Museveni go oli mbega ngenda kubega koki omenya teeka ki what law are you breaking so and walo bachibuza ku program emu nanga mao bamuwasene nanga meka
transfer, because by the time you raise it you should be having evidence. Transfer alida maker zali maker and years later bichi how did it land, yes receiving rawa some bit or kafananyi or ka video, because if you are going to be a head of state tomorrow now ngoli intelligence you will be searching everybody, you arrest and then look for evidence later. No manyi lwaki nasazeo today. You see sometimes omuntu anzo kwetika omugugu nagamba muno muli mu gorodi benefit gyomuwa gutikula no benefit gyomuwa gutikula nga kati sebo tekula buli gyomugugu gwogamba nti oyina misti kyomanyi biriwa biba byebyo I plead guilty. Byayogedde 100%. Because the accusation is designer, I plead guilty tugende ku nsonga. So the point we were making before his intervention, yabadde nti when you deeply look at Rwanda, Uganda, ne Museveni, there is something deeply going wrong. Era eggwanga gyaffe tetulina okwebuuza nti political elite eno enerwana ngebadde niya each other. What is wrong? By the way, to tasking, you see, at the end of the day, njovu bezina alwana muddo gwe gugenda okola ki sisuubira nti kiri mu interest ya region as a region to see Uganda tumukunde Amama Mbabazi Museveni ngono babogeddeko bakaro kamu ekitegeeza one internal contradictions ezisolving ebizibu zino zafa. Baranga Museveni yali group coalescing center the balancing factor. Baranga Museveni yali Sedduge mu Luganda ba Sedduge ojimanyi kankube ensizira gye bayita Sedduge baba mu Uganda ti yali empaji Sedduge nga yali Museveni kati Sedduge ensisi ate kyasobola jiwo asobola okusaba Moses ali ate n'amuwa minister n'akira babanga abadde Sedduge over the years tulaba Sedduge ono kawukumye mulya enkuyege zagirya wansi kati kyasobola kuholdinga ki insisa. So bottom eriwo how effective at an old age Museveni bwali as a governor. One nabo benyina abalina mission yaabwe akyagigusa because anabogera ku empire badia abogera ku empire ono emperor akyamalako because bobera ngoli gwabadde asiba netum. What is the level of contradiction? Eyandirese tumukunde ya gatali related. Eyandirese tumukunde to this level. No emujjako security. No omujjako abakuumi be. No omuteeka so what's the level of disagreement? Nze benteka ndenda ati region eyino buzibu buki bunene and we are headed for other times. Because you see history of tatulimba. Oba tumukunde gamba of all people. Kagame jango tuyambe. What is it that Boba ulira tebakyasobola? You see, what level etusa that level of desperation? You have to appeal to again n'abawega nti abange gwe oba gwe ino obuzibu jango tukole ki that level of desperation kyendowooza nti erifa deeper tuyino gitunuliranga eggwanga tuyino gitunuliranga abantu negamba okay where do we go from? Senzo ndowooza nti in a contradiction. That's why for abali ku radio zino tusaanidde okubeerayo n'obuvunanyizibwa obunene ogamba ba ne taskinga ne regime nti naye mwaba regime. You see, parliament, this issue will not be discussed. Buli lwolete ekya Rwanda nobody will touch it. Lyanda lyokya nnyo kyoli ali willing gitwa yeti kitulya. You cannot have a neighbor ne baba mukwano gwo ne baba neighbor wo ne muzimbe kisenge nze nyina neighbor wange mukwano ne tuinako minimum agreement. By the way, at least twazimbe kisenge naye somewhere along the way we must find a way okwogerezeganya kivumbi. So stage yetuliko wano is not as dangerous nga tumukunde bwe yali member wa parliament akiikira amaje. Yes. Naye nga ayagala kuwayo statement ewakanya okujjawo term limits oli n'amujja mu parliament kifuba nga tanakuwa statement eyo. That one was more deadly than even today. Yes. So mbadde njagala okusaba nti abali mu public discussion, I think we are headed that way. Two, nga regime, whether Tumukunde is
is Katemba or Rio, okay? Is this the way it's supposed to play out? I mean, omuzanyo tuchana gutegeka bwe gutyo. So at the end of the day, nzendoza batumukunde balawo something big. Ate waliwo inherent contradiction again okujja. Question eriwo because buli akola politics wa one. Amanya at the end of but the why day. why don't you ask? Nsinga government ebeera ntuufu. Twatulagawa kyekola ina evidence kikumu ate entuufu tumukunda abadde abaliawo kibalekawa tuliwa bebanga gavumenti ekola excuses okwata omuntu ng'oyo okay at the end of the day nze olwo muwanga atalina na connection ne deeper state how safe I am. So because you see increasingly it's becoming difficult kati gokoze contradiction wanoga nti beba kwa assessing nga toira political following then you have no consequence, they let you free, but then you said bold things but no gamba beba kwa assessing nti ojina you either go under bakujjao businesses zo zigwao kino kigwao bana bo marriage no if somebody speaks ayogera ebyo yali abaddeko mu deeper state nga awaye kuwa bujulizi tibino twabikola tubimanyi bibaawo listen to an innocent man muku street ayina sente ze agamba nti wano nziteeka wawulidde lw'omushaara listen to an investor nga nti mu nsi eyo ebyo bye bibaamu wawulidde lw'omushaara ayogera bino si muwanga kivumbi oba si kibazo kijja kulifayinga ku mulala si kibazo ajja kugasimbagana nga avudde ku coffee no he's been there atudde emweya nakola yagenda gamba nti abange bebakwasesinga nti you are very powerful kati so at the end of the day between the propaganda kibazo antaase komera kati gwe ojukirayo bankwatebwa ambo aine the real reason because bajinga mukomera okulaga engeri abaana gye babatuka ku mazzi because bagamba bali abaana nti bagwa mu mazzi during New Year's year nze wano ndaga analysis bali abaana gali simazzi siwe bafa kati bali ngamba nayula tolanga erjo tutta so now kibazo where you do credit let me credit people bana but tumwina and I said it last tumukunde capacity gye ba demonstrating okubeera nga bali part of the regime okay but they are able to find fault with the regime over what credit because what would they benefit if they kept quiet no chiche bandifunye wanga kivundu ogudde mu trap eyaba bamalawo no njogeddemu nabo I've talked to Mukundi concern erinti bwe bakuba omwana nansana gwe mwanga kivundu ogamba wa Bobby Wine bamukubye ekyase alunde nti isinjiro is in trouble. Yes, because alunde nti isinjiro obusimbe bwajjamu azimba ano poroti ayinawo poroti azimbye wakazimbe obwana we busomera aga kino kyo tuleetera we are in what we are in trouble. Yes. And that is the conversation tumukunde jakola jakulembere my point of view is nti bano baba sobode to stand up to that ne bazimirira and speak truth to power. Okay, if there is a power Museveni naganti nesebo gyotutwala nayo wachi ekyala internally that means internally all mechanisms are breaking. They do it. Tachali opportunity internally tumukunde we and it dagamba nakuba akasimu katugambe nakubira sale kwa mwana weka nakubira sale naga can we have coffee Peter natero kugamba muwanga wali bubinjagalo kugamba can we have coffee netunywa mukachi kachai so betubanga ntacha kubira sale tacha kubira muhozi tacha kubira nagati tugetunywe mukachai twogere ku bintu bino betubogedde mukatugetu sinkana omukulu netu bimugambe. So if that mechanism eganye basazeyo kati bagenda bweru eno gye tuli nebakatega it was the same thing nebakatega so I think beyond politics owa bulijjo and toyogera kuba you see Peter oyogera ku bantu abayina ebintu ebibiri the people bano boyogera ko batumukunde ne Bakagame ne ba Museveni ne bani at play they are both armed, they have political power bayina ne sente ebisatu ebyo boba nabyo
you can move mountains. Baina obuyinza, baina mundu, baina sente, baina state territory. Deraja isi baina ebyokufirwa. Baina ebyokufirwa. Baina ebyokufirwa. Oba bifunye batya, oba batya, that is a different story. Baina bebafirwa. So how deep do we go? Netusobola gamba nti katugende deeper than that. No chenze ndowooza. My submission is simple. Nti nga tujeko politics ono waffe who will be a president and not be a president. Whether Tumukunde wants to be because you see, Chesagala now it Mushana Ogambe, by declaring to stand for president, you can't hide that and do criminality. You do not become a criminal by declaration. By declaration. Nti katika ngambi ngenda kuwela mbaka we Butambala. Then I am at liberty okola criminality. No. Nti no, you have that cover. So, but when I was seeking that cover, then you have a problem. So you start all these issues. Katigono ugono chaganti ono open no bobera open echichwaga ga na what if to die kuchiri chacho gede cha America nti ono gwenjagano competing na ye are demonstrating every other time sagana Tumukunde Besigye yavayo no mugamba yakwata abakazi no mugamba yakwa bichi yali ya munsoro kwe no oyo no mutekayo mbabazi navayo na eno mutisatisa buli avuddeyo baba ina a significant impact. The line is the same already munsoro. So that's standing against Museveni or declaring to be president of Uganda. Bajja kugamba sebo biraro yesimba ote bamusuna na musuna. Ona gambe bebako la survey. Mubuza aliwa. Yaliwa. Bebako la survey alichi. Two, even abazimbe empires ezimu economic empires and collapsing away bali. So the bigger problem is byetwalwanyisa visible state yamin. Yagenda nganejja muwanga mu studio ne kutwala wali ne kumaliriza. Eyo yavao na ye how about this one kati mwankolabye werabira tukomawo gasimba gane never number ulide edachika emubiri ezisembayo njagala kusoka kubuza Romshana just one word eno Tumukunde mix ene affecting the rest of the civil politics kubanga muwanga gwe balimu ne Tumukunde gwayinza okubanga gwalimu bwagwe bamu accusing ayinza okuba wanjawulo bine byatwa Mukunde bya affecting the civil politics bali abaga anti fe ebyetale totubulira bobo ogula kagala totubulira fe tugenda kupasuwinga electoral politics bonna mu bulabe benkana so bonna bali under operation suppression and containment. Chebakola muwanga kibumbi chebakola Tumukunde kugamba yoli tewali wonsiri ntono tewali wonsiri nene manyi gazi kubisa it is standard. Katerega civil politics atali military politics abera affected. Somehow abera affected kubanga simple mind erowooza nga bano bwe bagambye nti Tumukunde alangiridde agenda kwesemba okuba president kati alina okubeera access ku bantu lwaki mumukola muti nebeera biraziri reasonable statement z'okuyita akagama jjajjeko Museveni z'abadde akola n'ebyemabega bitutayinza kwogerako wano nagenda wala kuba era obudde tebuliiwo. So naye ndowooza mu kwekuba mu kifuba nga bwe tuprogressinga oludda luno olwa bamukulu muwanga benayise loyal opposition era bwe babayita yonna mu Western democracies oba opposition oba minority kyonna kye baba bayise bajja genda bazimba. For example bwe ndaba oludda nga olwa Bobby ndoza balina mu alliance ne Mugisha Muntu bayinza okufuna ku babaka ba parliament abawera ne basikira Besigye ne FDC kukuba oludda okukulembera oludda oluvuganya mu parliament. Ate ffe abamu abandi agadde okuba tuva mu nkola ya winner takes all tubadde tulowooza nti bano bamuwanga bagenda tuyamba nga tetunagenda mu kulonda tubenga ezimu ku nnongosereza ezizze zifika ezimu zizze zifika okuva mu siya ngoga nti omuntu addiridde mu kalulu ka president nga Besigye bw'abadde okuva mu 2021 obanga Ssemwogere bwe yali mu 96 abeera omukulembeze w'oludda oluvuganya mu parliament wabeera n'engeri ya element ya professional representation katugere basenkagale b'ebibiina nga mmaawo
babenga basobola okubeera ba special elected members ne bajja mu parliament waleme buli stakeholder abenga alina omugabo mu nsi ye nsuubira nti eyo side eri civil ejja kukola era sirowooza nti mukulu tumukunde ne we bamutenca tasobola okubeera namba 2 oba namba 3 mu kalulu akajjaawo wa Besigye wa Bobi Wine. Mwanga ono politics finally mwe aganti ffe tuli civil aba affecting atya ono military politics Bajita actually is what? Actually is here. Yes. Kannabuddo akali mu buli munnabyabufuzi. Every political empire tagwa for lack of might in a deeper state. Kasitaba kutula mu broader mass. Deeper state ejja kwebuuza ebibuuzo, which is a natural process now. Tikasita tukukutula eri mu broader mass nga tokyalinayo maanyi, then bano bokozesa mu deeper state batandika to question internally actions zammwe and it will no longer hold. N'olwekyo kiche Kannabuddo akamega regime tekali mu investing in a deeper state kufe, and that's not my work, okay, is in a broader masses. Actually the larger issue webuze kulwachi Jim Muhwezi Rukungiri Tumukunde Rukungiri Besigye Rukungiri mukuzimba NRA Rukungiri ye ina roro. By the way Museveni wachira luzinga akalulu lwakitura than Rukungiri okukubwa nga ataba mukwa bali ba NRA. So even aronda Rukungiri case muhakandazi Rukungiri awa nyakijwao bola abantu contradictions weziva because omuntu nulira center of deep state nteba walala kat awwe uva NRA bewe kekalo kali katerika ke abadayogera ko njabo okukala akamu ayita kategera so for me ogaya nnyo nayenze kyenkutegeeza nti Rukungiri mubadde opportunistic era newobote mwabanga bwe mutyo amini okulangirira olwa September 21st okuba National Heroes Day okusiima aba Museveni baali balumbi yasinzira wamwe Rukungiri amwe mwamusuggestingira afuga Uganda obulamu bwe bwonna obwanna kigwanyiza obwabe Rukungiri Katonda yekka yabumanyi. Etaka Rukungiri lili chipo gyolugulo bere resident wa Rukungiri atembere na kigwanyizingamu mwango obadde omaliriza. Katerega gye yanywedde kyayi leero ng'ajja waka mbadde gamba nti ffe nsiba ngamba ng'ogundi buli omu akola ebyateeka okukola, ebitono bye tusobola okukola katubikole, abasobola ebirala bajja bikola. Abali mu deeper state they will work in the deeper state. Zenaga mvugira muki Shallow Waters mvugira mu leni yange leni 5 sivugira yo leni 5 mvugira mu Shallow Waters na mukwata mukene tokwata mukene na ekibuzo ekiriwo nga mama Mbabazi we yatugamba nti envubu enebera wansi gonya bwe gamba nti the well is sick gwatali eno ku lukalu ugamba otya nti biri bulungi kati ababadde bagamba maganine manna mawulire gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio zo gikwanjulira osuzeeyo tyampuliza eyakoze olwaleero weebale wonna woosinzira otuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bwotyo. Peter Kibazo nembeerawo mu studio za Radio Simba okwanjulira program gasimbagane ne bannamawulire. Nina Charles Romshana Siraje Rubama aina jangambye gyawagamidde abalala bajja tusanga nga tutambula. Ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire wiiki eno amawulire Siraje bwatali wano simanyi oba nnyinza okutuma Charles Romshana kubanga yeggulire ayina okubanga amanyiri mulyokka wiiki yonna. Naye nga mpuliriza wetwogerera senyiga bano eriye ya muiso we China ne senyiga wekika kya
COVID-19 whatever that means wane ekyangua ndi coronavirus atambula mu nsi ez'enjawulo. Ekisinga obukulu nti wane waffe Katonda abadde atukwatiddwa ekisa tannatuuka oba tetunnagambibwa oba byombi, naye gwe ebikusabibwa bitono, kola ebyo, ebikusingako by'otasobola kukola bireke. Naaba mu ngalo. Togwa abantu mu kifuba banewaaba lw'omushana babuuziganya bagwangana mu bifuba balinga abakwata ebigu. Temugwangana mu bifuba obudde buno. Tonywegera bantu budde buno. Except when you have. Nakyo osobola okyavoidinga. Temunywegeragana obudde buno. Tokwata mu ngalo. Babuuze nga tobakutte mu ngalo. Tekigenda kutta butamukwata mu ngalo. Ne waffe mu ekereziya batugamba nti kati bwe tumwagaliziganya emirembe mwewe kajjambo. Tokwata mu ngalo. N'ebirala Ministry ya Health byene bagamba. Je mukola mukakasenti muina sanitizer akola bannayuganda bino temubichupula ku luno mutuleke. Temuddira bantu kubaguza sanitizer nga mubaguziza sabuni mwerere obanga mubaguziza mazzi merere. Omulundi ogusoose bannayuganda ebeeyo kye mukola nga mukyekolera mwenna. Mwayendi sanitizer ono ye gwe tutunda gyali mutuufu. Bw'oba omukutunda ku counter nga naawe omubuusabuusa banno bagambe nti ekyo tokitwala kino. Kyali sibuuza abantu. Abatuwuliriza abaagalwa ab'emyoyo emirungi yonna gye muli, Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa, musiima nnyo nkyali mulamu, ne musiima mwenna gye muli abakyali abalamu olw'obulamu bwe muyina. Kulu kibazo weebale ku corona virus. Actually ensonga gye banengenda okuteekako essira nti in Western Uganda kati waliyo acaricides eddagala lyebakozesa okutta enkwa n'ebirala kati litandise olwokuba nti lifu ente zitandise okuma okuziba amaaso. Yes, so ebintu by'okucupula tuyinza okuba nga tweralikira corona ate balina batuleetera ebiragala nga bifu byonaaba mu ngalo ate ne bikola ki. So I agree with you. Government akatinza ate nsera nkiteeka government esala amagezi nnyo okulaba nti sanitizer ebeera mu population ne ebanga yeye entuufu. But the larger issue ari okusinga nnyo ku Northern Bypass. Jesus Christ, emoloka zivuga bubi, people are too reckless, ndooza wakisa, but disaster yandabadde wali tu bali abantu bateekawo ebinanka ne bino omanye bazimba bateekawo ebibulooka ebyo n'alekawo leeni nga moloka bbiri ze zifiitingamu osinkanawo trailer singa oli abatakubaliridde oba olina okutomera ekinanka n'ekyo. Abekikwatako bannange mubeere ku Northern Bypass tutasobolamu. Ekyo kitrailer kyali kitutte munywanyi wange kisanga nga kifudde ekiro kipaakinze wakati tekiina triangle tekiina ki nga tekiina ttaala. Yagenda okusiba nga akiyingidde Katonda nazza bibi. Jesus ekiri ku nsi ampuliriza gasimbagana ne bannamawulire bannayuganda bazibu. Kisule Magala Katenda abuuza nti baani abalina sente za corona mbwezenzige mwazimulyako. Waliwo kibazo waliwo polisi bwe yakutte nabadde enanga online nga waliwo gwe bakutte eyo mu Eastern Uganda nga yatuna vaccine ya corona nga abantu abawa maze ne banywa vaccine. So mukulu Kisule enzige za yero zezine za corona agaye nti ezenzige mwazimulyako naye eza corona zo ziriwa naye nange muzeemu y'omu ku bandyako eza gavi kakati angume kati yamanyi bwe bazirya. Charles amawulire weekend ng'ogyeko coronavirus negwa amawulire ogalaba g'ogayitako ku street tumukunde bamukutte ekyo kimu ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire Kateregga wanaatusangira ng'ogyeko okukwata tumukunde ne tumukunde okulangirira
nti agenda kwesimbawo weekend Kampala bayina okulonda speaker bamulonda wiki ewedde nawe tuli wamu awalamu ma chozo tabaddewo agosimawulire ampuliriza gasimbagana ne bannamawulire ne Charles but by the way more serious note kibazo newspaper eno 12 mu wine base jimayo nasonywa rafuri 13 boba agura amawulire 5 sigo mtwalo mu kitundu omwezi emtwala na mu 5 sebo mbani mawo nesebo Charles nzenga buli lunaku kale kati kubanga omulimu gwenkola gwa kuwa abantu ebyo bayina bakugulira wano ku radio Simbo gasanzeeko n'amakade wegali ejo tambana nze ngasanga ku bistolo bino we bagatimba ampuliriza ekira nti tubadde twogera ku bulwadde bwa coronavirus kyebukoze ensi across the world ebadde hit fa abagoberera ebyemizannyo wano ne MP bamugobye mu parliament oyo naye wakajanja fa abagoberera ebyemizannyo ensi ekimu ku byetunze ebisinga obunene mu nsi y'ebyemizannyo bagita Premier League, UEFA Champions League ne NBA mu America basketball bonna baawumuzza baga nti why katugendeko mu leave ebimu ku inaku zino mbadde nsoma ebitabo bya omwami bamuyita David Kilchunen oli awandiika The Involuntary Gorilla ne The Urban Gorilla kati alina ekitabo ekirala bagiyita The Blood Year, very beautiful book. Naye ayogera ku ba terrorist naga nti achievement gye basinga okufuna enene si kusuula government ku making sure nti babajja mu mbeera yamwe ey'obulamu eya bulijjo ne baga nti Kampala tuvaayo saawa 9 ne tuddeeka tetukyagenda mu ndongo tetukyagenda mu mipiira tetukyagenda mu shopping eno ba Romshana gye balaga tetukyagenda gula mpuuta kwa basawo na tutambula tukyagenda kati mwenna ebyo kasita terrorist abyachievinga na making sure nti bachalisa abakunganira mu sauna bagamba wange mu sauna muno mwe bayinzo tukubira katugendeeka nti ye aba achieving amaze yes kuba aba reversing the lifestyle even the economy then the economic trends ngazili hit ne corona chakolensi but by the way more serious note ekerezia nti ogamba nti Katonda Jesus Christ yagamba lekedde emirembe jange kati namwe musharinga emirembe kati mwabaye ne Jesus Christ ne mutya corona wale ogamba tulina Jesus Christ let's hug corona tena chagenda okukola naye olaba corona ebekyusiza even your faith in the Almighty God so it's that serious. We are very weak. Of course ebimu kubyekoze mu nsi nja kutandikira wano Kampala Charles mubeere Kampala ne temumanyi hub ya kibuga kino gye kiri abavubuka abakola emirimu e Kampala bali wali wansi kibayitanga ekikuubo kati kyagaziwa kyasukkawo wawona Bugabo Road Kikuubo Ben Kiwanuka William awali ebyo bizimbe by'abasebalamu Yanga ani eyo yonna section eyo waba ham we wali heartbeat ne waromshana mwete mwafuna we wali heartbeat y'ekibuga kino ampuliriza abavubuka abali eyo babadde bafuna ebintu buli wiiki 2 from China yes. batikula emisipi batikula empale batikula amasaati batikula socks engoye za buli kika banga nti abakyala mu Uganda be basinga okwambala era abasuubula engoye abakolera ddala ssente be basuubula ez'abakyala n'obwana n'ez'abaana. Of course abaana abazadde babeera bakyali very excited naye gwe twogerera ba running out of stocks stock wansi eyo teri kati kitegeeza abavubuka abafu ababadde bambala essaati z'omutwalo bagenda kwambala saati kati kubanga zibaddeyo eriyo ey'omutwalo eriyo ey'akasanvu eriyo ey'akanaana eriyo ey'ebiri eriyo ey'esatu eriyo ey'etaano mwenna babeera ne range yammwe wansi eri abamu ne bazijjayo ne bazambusa waggulu kakati supply yakwatiddwa mu bulago
njagala kwogera ku micro wane waffe economy yaffe ye responding etya wane waffe hardware yena ngojeko zino tairo ze bakolere na cassette ava China gwe batuma Italy ava China gwe batuma UK ava China waya za amasanyalaze baganti zino ze UK nenga China ye yakoze na branding ira ni bisala yokuba kwata wezibanga za UK zirete naye eyo nayo sector egenda kubeera hit kuba ebyali ku mmeri walinga eri China batandika okubeera hit byatuuka ne babiclearinga ne bijja mu katale mu ebiri kati bye tulina okwongerako tebirimu ye economy yaffe enafunafu nga tetunayogera ku za nsi yonna eyo ye impact ya coronavirus Katerega buza abantu. But that's again Museveni would say it's a good thing olwokuba nti economy gy'oyogera ku is a consumption economy is not an exporting economy. So bobo okubye consumption economy igure by'obwero atobo tutasiza. I want to see dollars mekaze to saving. Awujo kumanya ujako kumanya nti we don't even have an economy tetuliwo. Mwasemte basebana banyabo nobaliye mtu saketano nebaza Katonda atukukumye okubanga tukyali balamu nsasira abafiiriddwa ndaba wano omugagga Kakumba kama nsasira b'ennyumba ye nane Sengange Mumbeja Jali ya Namalwe na Bizi Mogola mulwadde nsaba Mukama amusuuse njoza ayeza abayina bibafunye badde ndaba nga munna wakiso ndaba baganda bange bagudde mbintu okutyakanga ku kanti kasa mutafuula kibiina ekisinga obukadde mu Uganda KY ndabye mukulu Matia Lwanga Bwanika Ssentebe wa DP munteseganyeze emirembe ku mmeeza nga wano gasinziira ku kyoba weekoze mu ddwaniro otherwise boba tolinawo kitundu ky'okutenga NRM yali esazeeko Katonga bookero tebayinza kukutwala serious eyo nja kudda naye ngere ekigambo kya KY jo wano nagamba mwanga kibumi ntamuyingidde ebika yayumba mukulu mwanga ndowooza banga nti yabadde afuba okulaba nti bakwatagana ne Mawonga na biri tebinnaba yadde bo banne bamulabamu nga nti yagende wa Mawo ayogerezeeyo obwa ssentebe kino ekyatwaliddwa Matia Lwanga Bwanika sirowooza but simanyi kuba mwanga ndudde okwogera naye nomanyi comment yo ku gundi ku corona nkomewo sabe ekintu kino kitutaddeko obunkenke bw'amaanyi era kyensanze mwogerako nti ebyenfuna bijja kukosebwa nnyo ate era ndowooza it seems a biological weapon nabadde ndaba minisita w'ensonga omwogezi wa minisita w'ensonga ez'ebweru ya China ng'agamba nti kyabika ab'amagye ga Amerika be baagenda ne bakasimba eri ne kavayo ne katambula naye nze ndowooza ffe wano bwe tugendera ku mateeka aga minisita y'ebyobulamu n'amateeka g'abasawo oba oli awo tuyinza okusimatuka wali omukwano gwange munnamawulire munna-Uganda naye ng'abeera Bungereza yajja juzi nga tumutegekera programs ne muganda naye omanyi genda omale mu karantayini ennaku nnya era ekirungi yakikoze nya sebo zirina kubeera 14 ekirungi gyali mu karantayini kubaaza akatandika era kyemanyi nakati awulira tisabo eryo ebbanga bwe linaggwa ng'ojjanga tukukyaza ki ku programu ez'enjawulo bannayuganda bwe tunaagenderera bwe tunaagobera mu teeka g'ekisa ffe tetuli era nsanze kimu tetuli nnyo muwadiiko tetulina nnyo batuwalisiti basuuse ani n'abatono ababadde bajja nabo bamaze okwesala nze nsuubira tulina emikisa egisobola okusimatuka naye ku sayidi y'ebyenfuna but ekyo Katerega nakyo kyoyogedde ebimu ku byetunzi bye tubadde tutunda wano ebigoberera omanye mwanyi zaakomawo okubeera ekimu ku byetunzi ebisinga obunene bye tutunda ye tourism era yeyeesaze nnyo ekyo kituufu abayita ku airport bw'oba obadde oyitako ku airport ogenda okulaba nga kati kiyumba kyataliimu
abatuula mu nnyonyi mugenda okutuula eyajjulanga ng'otunula emabega ne maaso nga oyinza okuzambiramu omupiira ku ludda lw'ebyenfuna oli mutuufu kali mbadde nkyatambuza ka ku ludda lwa byabulamu nti oba oli awo tusobola okusima ku ludda lw'ebyenfuna obviously tuli affected kumpe buli kintu kiva China naye ng'ekibi bwe kitabulako kirungi oba oli awo tunaawona biba kimpe enkyekubire China byebadde yiwa wano ebiri sub standard era ekirala kye nnalabye nina omukutu kwendi so naye waliko naye n'ovaayo nali mbaga nti buli muntu abaako nekyakoppa ku munne nga baŋŋamba mbu bannayuganda tebalina kye baali bakoppye Rwanda twava ku kino kya endagamuntu ng'eri be baasooka ogituma erinnya eryo nga ffe tetunaba na national ID nga te mu vocabulary zaffe before tetwakirina ze ngambaga ntulabika twakikoppa eri abaganda ba wano baali banzi eri tekisokka fe abo tubakoppako ki sijja kwogera wano bye nalaba bye twali tukoppye eri naye nawaayo ekintu kimu nti emivumba ne bakiwakanya ng'ate ekyalo muvumba kiri Rwanda era engoye enkadde we zaatuukiranga ne ziryoka zijje newaffe naye oba oli awo n'embeera eno eyinza okutuwonya emivumba ne tulowooza ku alternative okusaako textile industries zaffe nga bwe twalirwe singa Uganda yekka naye at least nga East Africa naye gempulira mu bukuubo singa wabeerawo zi cases ne ziyingira wano za corona akalulu bandekayimiriza anti mwe mwakolesiye mwagamba biseera ebyakabenje tusobola okuyimiriza ekintu naye tekirina kusukka myezi 6 kati okwongezaayo okulonda emyezi nga 6 negiba omwaka kikola kinga waaliwo wano abantu nga muganda wange Kakozo wekabula mu 2005 abaali baagala okulonda kwa 2006 kuleme kubeerawo kubeerawo mu 2011 ekizi kitono nnyo bwe wabaawo nga waliwo emergency ng'etegeerekeka okwongezaayo emyezi 6 kitono nnyo sagala tukikoleremu na wolokoso mbadde ndaba wolokoso mungi ampuliriza eranzikiriza okujjukiza abenarem tuli mu kwewandiisa abapya n'abakadde kukoba ku Sande kujjako nga waliwo ekirangiriro ekyenjawulo buli muntu akozesa omukisa okwewandiisa kadi temujja zifunirawo mujja zifuna oluvannyuma ze bayita ndaga yero ate ewandiisiza tajja kwetaba mu kamyufu k'NRM okwesimbawo oba okulonda abakulembeze mu structure y'NRM okuva ku kyalo okutuuka ku ggwanga lyonna tukozesa omukisa guno okwewandiisa tuleme biteeka mu mugayaaliriro nga bwe birabisa awamu by the way kibazo what they call a mass party ng'ina structures nga zoweereza NRM teyandibadde nnyo ku bulango bannange oyogera kigambo buli kyalo ne kimanya if you are really mass party wano twongerezaako buli wamu gye tulisewo of course Katerega kyabadde akoonako batunulira ebyenfuna ku level y'ensi yonna kino kye kitegeeza nakyo nga tuvudde wano ewaffe awali localized abawano bayinza okugaa nti tunaafuna omukisa okubitunda emitala ng'obiguzaani emitala kubanga gy'ogenda okubiguliza economy nazo ziri mu shutdown mode wiiki eno eggwako kati basajja abangereza bakwata gye bayita baseline interest rate central bank rate wano mwami tumusime mutebide ndoza yakatandika okukola central bank rate okugisetinga emyaka teginnawera 7 naye abasajja abangereza basaze yaabwe n'ebitundu 8 ku buli 100 nga kitegeeza nti central bank bw'eba ebadde erendingira ku bitundu 16 bakiridde mpaka ku bitundu 8 ebyabwe babisaze 7 ku buli 100 ne babisala ne bakirira abantu nibekanga reaction y'abawerako mu EU yasooka kandi bono obusajja obungereza buyina akajanja kati kye butukoze economically butukubye endobo Abamerica nabo ne barespondinga Federal Reserve Bank ya America nayo nesala yo nebayitako ekitundu kimu omu yasaze 8 omu yasaze 7 sijjukira ani ku bombi yasaze 8 ani yasaze 7 manyi mikwano janga bawuliriza online baja kino ne kitegeeza nti munsi olwokuba nti global financial economy eri open Katerega abadde agenda okwewola Germany adduka emisinde naga nti ziri ludda weze ebbeeyi entono tiziri Bungereza
nti oba ziri America n'agenda eyo mu byenfuna ebyamangu in the macroeconomic terms ne financial mechanics abantu babadde balowooza nti Bungereza ne America zigenda kufunamu naye bagenze okutuuka mu reality y'ensi nga ensi economies zishatinga down omulundi ogusoose mbadde ngamba Charles wano NBA yashatinze down aba entertainment abagundi eyo national basketball abagundi nabo bashatinze down aba Disney tekibangako tebaggalawo Disney yagaddewo China naggalawo mu America ndoza n'ebitundu by'ebirala Italy the economy is absent now yagenze eringa ye Greece emyaka nga mukaaga emabega kati China akatale kensi president wa China so Romushana bamugambye ono wenare makugambye nti singa Coca-Cola eri mu nsi yonna tekyakuba bulamu katumwenkana Coca-Cola oyina okwongereza erewo gye mutuuseeko tusinga Coca-Cola president wa China mu response eri kino ekibakuba economically yagenze juzi yabadde Wuhan virus je yatandikira era Wuhan batandika okweganya mulamu naga nti why wakiri public transport ekole enseera bikenge ekola ki ekola because the economy is shutting down. But you see China yali ina capacity ezimbe dwaliro instant neteekamu abalwadde kati waddo ngamba wano nti bwokwata kino ekiradde oba olina okugenda mu ICU intensive care unit wano mu Kampala tuyina mmeka. Do we even have more than 4? Or 4 5? Naye buli municipality ne district yandibadde erina. But you see how many? Even if it had, nibo bange yabadde ina ngebe ina mmeka. But awo ensi economically we bagituusizza bagifukamiza aba airlines across the world nalabye ne Emirates wane wafe yatulangiridde tekyajja ejja kugira ewummulamu flights biri mu week ze yayimiriza ndoze ndala ne sigala obeza sigadde ozemmeka nze abeera ku kimeeza ayambako abantu aba booking okutambula rates nazo zasse Katerega gyabadde atambulira $8 baga nti bwoleeta ebina tujja kutwala naye nga zo binazina anti kati gyolaga yo bakwagala gyolaga baga nti mugirenga mubeere wamwe naffe tubeere ewaffe so the global economy okufaanana financial recession eyasembayo eya America yaliwo mwaka ki Katerega eyasembayo eyasembyeyo Obama yagisangawo so that was during the time of Bush teyabadde mbi kwenkana kino kubanga abantu abasinga baazuukuka naga nti eno economic warfare against China bwe yashatinze down n'ensawalala zashatinze down China yabadde supply ebimu ku bijjo tukuba ennyo nti n'eddagala eryetwetaaga ery'ebbeeyi entono alikola China na India yes kuba China akolera mu feke eringi ebyo gobimanyi naye China ne India be bakozi b'eddagala ery'ebbeeyi entono kakati kitegeeza nti ffe abayinike bwe kinaatukuba ate ne gye tulina okujja eddagala nalyo terivaayo awo tagali so the global economy is hit but smaller economies will suffer more ku kyeddagala guno mukisaba Dr. Nambata gwe bakola okuimprovingira ddala eddagala lyaffe ery'ekinnansi lisobolera ddala okukola obulungi kuba ndowooza n'eri abano lye tukozesa nali ewaabwe litandika oba era lya kinnansi n'eddala eri Abachina ampuliriza gasimbagane naye sebo badde oyogera ku ekyo ekyeddagala nalabye omukyala nabadde ku TVM ono ow'ekaliisizo eyafudde nga abasawo basabye $16,000 nga tagine ne mu kuziika abooluganda abako n'emikwano ne baleeta buli kimu bannange tufengako ku balwadde tuleme okujjumbira nga yadde nakiri nkikonde eminga ekyabasawo naye n'ekyaffe ba relatives Kategawe mba ndwadde nkulu kibazo data akatunda nga bukyali okusinga okugira ki nze kale siri wa Katerega okonye ku kintu bobeera nga weewaddeyo ka break mu media ng'oli off the line oyina byolaba ne bikusesa ebimu n'oseka ebimu n'ogira ennaku zino ku lw'omukago oluwedde nali Kagadi ye Kagadi nengenda tuba tugenda nendaba eddwaliro lye Kagadi nenkomawo nendaba eryamubende actually abaayo baliyita ddwaliro lya Bote
but week eno mbadde ndaba munywanyi wa Lwomushana Andrew Mwenda ne Bebe Cool kabatambula mu ddwaliro bakuba ebifaananyi nti kino ekyuma kino kyekikira wano babadde mu bagiyita Matano ne Neonatal Hospital wane e Mulago ne bagiraga abantu nti eno makula nga nti weewaawo nali wano ku lunaku lw'abakyala nga nti intervention esinga obukulu ku bakyala is ku making sure nti amalwaliro ago gali right gonna katale gobadde oyogera ku mukyala eyafiiridde Kalisizo eddwaliro lyali lya government lya private lya government erye Kalisizo lwaki bali bamusaba okusasula abasawo tobamanyi bali bamusabanga basawo kuba wanguzi oba contribution ku ddwaliro kubanga tuyinayo neze tusaba Kalisizo is a district hospital kati nze afunye omukisa nti buli lwentambula ennaku zino ku luguudo nakikolanga sijja guyita muze teguba mulungi nga nkola yange nti buli lwentuuka awali eddwaliro lya district nyimirirawo nenkyalawo nembuuza nenvaawo ne information yange nentambula nengenda olumu siina wengikozesa walala eyekiryandongo of course nagibabuulira nti otuuka mu theatre nga bayina theatre tebakyayina bwe tuba tukola interventions kuba nalabye mu media mukwano gwange Mwenda ne Bebe Cool nga bakulaga government waneekola amalwaliro gafaanana bwe gati Katerega wali okyaddeko mu Mulago mu Neonatal ne Matano Hospital yempya bwojembuliro kukyaka ab'Emulago mbebaza ab'amaaso natteyo maama wange ne bamuoperatinga bulungi liserumu lyadde terikyalaba nga liliko n'ensenge kati liraba era alikawere kati nja kubuulira nti wane ewaffe tewaliwo ddwaliro ddungi kwenkana ery'Emulago lye bayita ery'abakyala makula without a doubt ono Lwomushana namugamba nga bampise tugende tulirambule wano ne bawagamira bakakande ne bagamba tujja kujulula ninze nalirambula naye zino ze signs zenalaba eddwaliro mu buyonjo terisangika na parkinga oyina parking wo parkinga no parkinga emmotoka tofunamu mutima kukuceekera nti bajja gibbako side mirror nezange ne bozibba nazo tezina gye zitunda ate bakyasabaza parking babagamba kati bw'otuuka munda n'osanga reception makula but it's expensive awo wenayimirira n'enfuuwa oluwa eko nagiwulira ku flondoza oba ya musanvu esembayo waggulu nembuuza lwaki ng'abantu tebalimu temuli bantu very expensive kati bwe nagenda okutunulira lift nungi tulisemu ssente libeere subsidized kati bwe tugenda okukebera emiwendo egiri standard nga tekuliiko gyaba consultant egiri standard just egy'omuntu asembayo wansi not VIP not special Katerega okusulayo munda omukyala okusulayo asasula emitwalo 8 buli kiro tegiwulikika nga mingi eyo gye bayita olukale lwabwe yamwavu lwe lukale prosidi esinga okubeera ey'ebbeeyi entono ya $2.5 million zosasula oba kuzaala oba ye prosidi esinga okubeera ey'ebbeeyi entono kukwatako just okukolako kulinga kukwatako nti ozadde okoze otya nti ekyebbeeyi esingayo okubeera entono kya bukadde $2.5 nze nentunula ebwayise nentunula kati nze nabaddeyo ogana sigenda Mulago natutteyo omwana to check the ranks by the nsaba abazadde abayina abaana nga balina ebizibu by'ekifuba waliyo bagiyita Lang Institute nungi nnyo waliwo tests ze bakola omwana asobola nga balaba they are able to gauge omwana ayingiza oxygen yenkana ki it's a very good test eri ku $6,000 naye sebo consultation $5,000 so ye $10,000 eyo ye side y'omunaku kati bw'ogenda okutambula ebirala kweze 2 ekitundu tekuliiko za kafulu agenda kola procedure
kafulu bamucharginga njawulo eddagala bali charginga njawulo n'ebirala bw'otandika okwambuka mu gye bayita VIP esembayo waggulu ya $10 okusula Sheraton Africana obira osuze mu Africana ogenda okugatta ssente oli zaakozesezza nga abantu bajja ddira bako kati oli yambuza naye eddwaliro mbadde ngamba muwi wa musolo ye yalizimba Kateregga ono yayinza obimanya obulungi masipate yawe kati ogende mwewandiise bwe twazimba nga Uganda ate lyafuuka ddi eryaba private lyafuuka ddi okuvuganya Nakasero naye ekike nalaye buli mwaka liwaayo abakyala wiiki nakati lyabawadde ey'obwereere naye ndowooza ekyandyetaagisizza kata abakyala abagala okuzaala batayinayo kuzaalira mu wiiki saavisi eyo tuzisabisidayizinge abantu ba bulijjo babe nga balikozesa otherwise lijja kuba litumenyera bwereere ampuliriza Gasimbagane ne bannama